mwebaziwe ntuba Katonda leero ngenda kugabanako nammwe akagero. Akagero kano kakwata ku kuzaalibwa kwa Mukama waffe Yesu Kristu, nga akagero kano kakubikkulirwa ng'era kanyonyolwa Mukama waffe Yesu Kristu kennyini. Ebwati bw'agamba, Mary muwala wa Anna ne Joakim bwe yazaalibwa, bazadde be ne bamuwaayo mu nnyumba ya Katonda aweereze Katonda. Era bwe bamuwaayo okuva nga muto, yakulira mu nnyumba ya Katonda, yakulira mu nnyumba ya Katonda Mary. Kati bwe yakula ng'agenda kufuuka mukyala mukulu, ng'anaatera okutuuka emyaka egifumbirwa, omusajja wa Katonda mu nnyumba ya Katonda bwalinga buvunaanyizibwa bwe okuyita abamu ku b'ekyalo era abantu ba Katonda be bamanyi nti amaka gaweereza Katonda, yabayitanga bajje batwale abaana bano abaakulira mu nnyumba ya Katonda babatwale mu maka gaabwe babeere nabo babakuze. Naye ng'olwo batuuse ku myaka emikulu, kuba katugeze banaatera okutuuka emyaka egifumbirwa. Kati musajja wa Katonda bwe yalaba nga Mary akuze, n'atuma omubaka agende ku kyalo mu Judea ayite abantu abo abaagala okuza omwana ono Mary. Omubaka oyo we yatuma, oluvannyuma lw'ennaku ssatu ne wabeerawo abaami basatu abajja. Era ng'abaami bano basatu abajja, enkola baali bagimanyi, enkola nga bwe yali mu mateeka ga Musa, nga buli musajja buli mwami eyajja alina okujja nga waliwo akamuli, akamuli kano kalili. Era ne mu Song of Songs bakoogerako nga buli omu olina okuleeta akamuli kano n'okawaayo ewa musajja wa Katonda ono eyali akulira ennyumba ya Katonda. Okawaayo musajja wa Katonda ono ng'abutwala emabega w'olutimbe ku kifo ekitukuvu mu bitukuvu n'abusabira. Era omusajja wa Katonda bwe yakola n'asabira obumuli obwo busatu, bwe yabukomyawo buli omu n'amuddiza akamuli ke. Kati ku bumuli obwo busatu, obumuli bubiri oluvannyuma lw'okusaba bwali nga bukaze, kubanga obumuli buno bwe baabusabiranga nga Katonda abalaga akabonero ani gwalonze okutwala Mary agenda amukuze mu maka ge. Kati abaami bano abasatu abajja kwaliko ne Yozefu. Yozefu y'omu ku baaleeta obumuli obwo obusatu, buli omu n'aleeta akamuli n'abaami abalala babiri. Naye omusajja wa Katonda bwe yamala okusaba n'akomyawo obumuli n'abagamba Katonda kino kyasazeewo, olw'ensonga obumuli bwabali bwali bukaze ku ssaawa eyo ng'omwami amaze okusaba. Katonda nga balaze akabonero ng'akamuli ka Yozefu ko tekakaze. Abaami bano abalala ne bagamba si bamativu n'ekyo Katonda kyasazeewo. Omusajja wa Katonda n'abagamba obanga si bamativu era Katonda mu mateeka yabawa akabonero akalala, ng'akabonero ako omukyalo ono yennyini Mary alina okukwata ejjuba n'ayimirira mu makkati g'abaami abo basatu, ejjuba lino n'alita. Era musajja wa Katonda n'abagamba kano akabonero Omukama yakateekawo, kubanga ejjuba lino terimanyi na bintu bye twogera, terimanyi na kintu kigenda mu maaso. Naye omuwala ono Mary agenda ddi kwata alite, omuntu gwe libuuka ne ligwa kamuli ke, buli omu akwata akamuli ke waggulu, kasita ejjuba lino ligwa kamuli ko nga kitegeeza gwe Katonda gwe gwalonze. Era Mary n'ayimira mu makkati g'abaami bano basatu ne Yozefu yaliko n'ata ejjuba lino. Ejjuba we lyabuuka lyayimirira waggulu kamuli Yozefu kaakutte, ne liva waggulu kamuli ne lijja lituula ku mutwe, ne lujja liyimirira ku mutwe gwa Yozefu. Era musajja wa Katonda n'abagamba mazima ddala kabonero Katonda eyatonda eggulu n'ensi eno, Katonda wa Abrahamu, Katonda wa Isaac, Katonda wa David, Katonda wa Jakobo, ono gwalonze agenda akuze omuwala ono Mary mu maka ge. Era Yozefu n'agamba musajja wa Katonda ono nti, n'amugamba musajja wa Katonda
ndi musajja mukadde ate wakanina abaana bakulu ate ndudde bbanga okuva mukyala wange lwe yafa mbadde nsaba tuddemu tukube akalulu kano mbadde nsaba tuddemu tukube akalulu kano musajja wa Katonda n'amugamba akabonero kalaze Katonda gwe gwalonze naye olw'okuba Yozefu yali asabye ekintu kino musajja wa Katonda n'addayo emabega w'olutimbe mu kifo ekitukuvu mu bitukuvu n'asaba Katonda Katonda n'addamu musajja wa Katonda ono n'amugamba omwami we gwe nnonze tomumalaamu maanyi gwe nsanze nga mutukuvu mu nsi yonna mu baana ba Isirayiri ye yekka omusajja omu gwe nsanze nga mutukuvu mu nsi yonna yasaanidde okutwala omuwala oyo Meeri musajja wa Katonda n'akomawo n'agamba Yozefu mazima ddala oliko ekisa kya Katonda kubanga Katonda akulonze Katonda ye mujulizi akulonze kiriza ekisa Katonda kyakutaddeko era Yozefu n'agenda ne Meeri okuva ku yeekaalu naye Yozefu n'agamba Meeri nti tajja kusobola kugenda mutwala waka ku ssaawa eyo olw'ensonga yali akyali n'emirimu gy'aliko Yozefu yali musajja mubazzi era yalina ekizimbe oba ennyumba gye bazimba nga avudde ku mirimu okujjawo ew'omusajja wa Katonda n'amugamba naye ngenda kuba nkuweereza ogende ne mutabani wange omuto akutwale ewaka era mutabani wa Yozefu n'agenda ne Meeri n'amutwala ewaka ewa Yozefu era musajja wa Katonda n'agamba Yozefu okoze bulungi okukkiriza ekyo Katonda kyakugambye olw'ensonga abatakkiriza Katonda tekiba kirungi jjukira Katonda kyeyakola Dathan Kora ne Abiramu era musajja wa Katonda bwe yaddayo okusaba nga Yozefu amaze okugenda Katonda n'ayongera okulaga musajja wa Katonda ono nti ddala oyo omwami Yozefu Katonda gw'alonze era gw'asanze nga mutuukirivu mu bantu bonna oba mu basajja bonna mu kiseera ekyo mu Isirayiri Yozefu n'addayo ku mirimu gye okubajja ku kizimbe kyeyali azimba oba ku nnyumba Meeri n'agenda ne mutabani wa Yozefu ewaka ewa Yozefu kati oluvannyuma lw'ewiiki ssatu oluvannyuma lwa wiiki ssatu Yozefu yaddayo ewaka oluvannyuma lwa wiiki ssatu Yozefu yaddayo ewaka ng'amaliriza emirimu gye bali bakola ku kizimbe nga kiwedde n'alyoka addayo ewaka bwe yaddayo n'agamba Meeri nina owooluganda lwange ow'oku lusegere mukyala atya Katonda era mukyala mwesiga aweereza Katonda mbadde njagala nkutumayo ne mutabani wange ono asembayo obuto ogende omulabeko n'ekisa kya Katonda kigende naawe Meeri n'agenda bw'atyo nga bwe bamulagidde n'agende w'oluganda lwa Yozefu omukyala oyo Elizabeth era mu kiseera ekyo olutimbe lwa nnyumba ya Katonda olutimbe lwa yeekaalu ya Katonda lwali lukaddiye ng'era luyulise ng'omulimu gw'okutunga olutimbe luno gwali guweebwa abo bokka abaana ab'obuwala abalinga embeerera ng'ate baakulira mu yeekaalu nga baabakulizaawo ku nnyumba ya Katonda musajja wa Katonda n'abayita n'ayita abawala musanvu abawala musanvu embeerera ng'ate bonna baabakuliza mu nnyumba ya Katonda n'ayita abawala musanvu n'abasabira bwe yamala obasabira n'abategeeza olutimbe olwa yeekaalu ya Katonda olwawula ekitundu kiri ekitukuvu mu bitukuvu lukaddiye era luyuluse nga mulimu gwabwe bo abawala embeerera abaakulira mu yeekaalu okulutunga era ng'enkola bwe yali ne bakuba akalulu ani anaatunga ewuzi eza langi ez'enjawulo era bwe bakuba akalulu
Mary yalina okutunga ewuzi eza kala eya purple, scarlet ne kala eya gold. Era musajja wa Katonda ono n'awa ebikozesebwa abawala bano bonna. Yali abayise ku yeekaalu ya Katonda n'awa abawala bano musanvu bonna ebikozesebwa, baddeyo waka waabwe n'ebikozesebwa bino batandika okutunga, buli omu atunge paati ye ey'olugoye olwo olwa kateni oba olutimbe olwawula mu yeekaalu ya Katonda, olwawula ekifo kiri ekitukuvu mu bitukuvu. Era Mary n'agenda ewaka n'atandika okutunga. Bwe yagenda, kino kyaliwo okusooka nga tannasimbula genda eri wa Elizabeth ow'oluganda lwa Yozefu, awo ng'anaatera okusimbula. Naye kati bwe yali ewaka ng'atunga, Mary n'asaba Katonda amuteekeko ekisa mu kutunga kuno, atunge bulungi nnyo, akosa obusobozi bwe bwonna Katonda bwe yamuwa. Era nga yali asaba atunge n'obwangu, asooke abawala bali bonna abalala okumaliriza. Era oluvannyuma lw'ennaku ssatu, Mary yali amaze okutunga ewuzi eza langi eza scarlet. Yali amaze okutunga kati ng'addako okutunga wuzi eza papo. Kati mu kiseera ekyo yali atera okutambula ne nyinza giyita jaga gye yali asenesa amazzi, ng'era bw'aba agenda okusena amazzi agenda ne jaga eno. Kati lumu aba agenza okusena amazzi lwali lunaku lwakutaano ku makya, eddoboozi ne lyogerera emabega we emabega wa Mary, naye teyalitegeera. Eddoboozi lino we lyayogera, Mary yatya nnyo kuba yatunula emabega nga talaba muntu ayogera. Eddoboozi lino nga limugamba agenda kuzaala omwana, naye ajja kuba wa Mwoyo Mutukuvu. Mary naye eddoboozi lino teyalitegeera, n'atya nnyo, n'adduka n'addayo ewaka. Bwe yaddayo ewaka n'agenda maaso n'okutunga, naye ng'atidde, naye nga tategeere eddoboozi lino livudde wa. N'atandika okwogera eka n'agamba, naye siberangako mufumbo ate siberangako na musajja, kino kinaasoboka kitya? Yali akyebuuza ebyo, malayika wa Katonda n'amulabikira n'amugamba amaanyi ga Katonda, Mwoyo wa Katonda ajja kukkako era kijja kusoboka. Mary n'afukamira n'agamba, nze ndi muweereza wa Katonda, ekyo Katonda kyasazeewo kibeere. Mary n'atendereza Katonda, n'awa ekitiibwa kyonna Katonda. Naye Mary n'abuuza, naye kino kinaasoboka kitya era kinaabaawo ddi oba kyamaze dda okubaawo? N'asaba Katonda amuwe akabonero bwe kinaaba kibaddewo. Era Mary we yamala okwogera ebigambo bino, akaweweevu ne kamwetooloola, eddoboozi ettonotono ne lyogera okuva mu kaweewo akaweweevu nga limugamba nti kyamaze okubaawo era Katonda ali naawe, maliriza omulimu gwa yeekaalu ya Katonda. Mary n'asanyuka Katonda, Mary manya n'asanyuka nnyo ne yeebaza Katonda. Mary n'asanyuka nnyo ne yeebaza Katonda. Era Mary yagenda n'agenda ku nyumba ya Katonda ku tempo Joseph yamwerekerako, ng'olwo agenze okuwaayo omulimu ng'amaliriza okutunga olutimbe ye ekitundu kye baali bamuwadde ng'amaze okukitunga, n'agenda n'akiwaayo ew'omusajja wa Katonda. Musajja wa Katonda n'asanyuka nnyo ne yeebaza Katonda, n'awa Mary omukisa n'amugamba, Katonda ali naawe, otunze bulungi olugoye, olukoze bulungi omulimu gwa Katonda, kino tekiri mu mikono gyo gyokka, wabula Katonda ali wamu naawe era yakulembedde okukola omulimu omulungi weeguti. Era Mary bwe yavaayo ng'era akyali ne Yozefu, ne bagenda bonna
okugenda ate awalala Yozefu we yali akolera, ne batuulako wansi ne bafuna ebyokunywa n'ebyokulya, era ng'okukwalika amazzi, amata, omugaati, ng'era olugendo olwabatwalira kitundu kya budde, ng'era baayita mu lusozi olutonotono. Era okuva awo Yozefu n'ajjukiza Meri n'amugamba agende ew'oluganda lwe, ewaluganda wa Yozefu, Elizabeth, ng'era ono Elizabeth yali ayita, ng'era ono Meri yali ayita Elizabeth senga. Yozefu n'amusaba agende wa sengaawe Elizabeth. Naye Meri we yatuuka ewa Elizabeth, ku nnyumba ya Elizabeth, Meri yagenda nga yeebuuza munda mu ye, naye ddala ndi lubuto, kyamaze okubaawo? Meri we yatuuka ku nnyumba ya Elizabeth n'akonkona. Elizabeth yali mu munda mu nnyumba naye ng'ayina naye emirimu gy'akola egya Katonda, naye yali emirimu gye naye gyali gya kutunga, ng'era engoye z'atunga zigenda kuteekebwa mu nnyumba ya Katonda, nazo nga lutimbe. Meri bwe yakonkona, Elizabeth n'atasooka kuggulawo. Elizabeth yali ng'ali mu kutunga lutimbe era nga nawo lwa mu yeekaalu ya Katonda. Elizabeth n'agamba, naani oyo akonkona essaawa zino? Bba wange Zaakaliya simusuubira, kubanga ali mu nnyumba ya Katonda amaaso, ali mu nnyumba ya Katonda eddoboozi lyafa, akyalinda kusumululwa kwe, tannaba kusumululwa, akyali mu nnyumba ya Katonda. Ani akonkona essaawa zino? Alabika oyo mwana wa Neiba, kamuleke ajira akonkona kangende maaso n'okutunga, malirize omulimu gwa Katonda. Kati Meri eyali ku mulyango n'addamu n'akonkona ogwokubiri. Naye era Elizabeth teyagenda kuggulawo. Kati we yali amaze okukonkona ogwokubiri, Elizabeth yali lubuto. Kati Elizabeth akaana akamuli mu lubuto ne kasamba, nawulira eddoboozi nga liva mu lubuto lwe. Nga ligamba, genda oggulirewo oyo ali ku mulyango, y'agenda okuzaala omulokozi, agenda okulokola ensi eno, Katonda wo era Katonda wange. Elizabeth we yawulira bino n'asuula wansi byonna bye yalina, n'adduka n'aggulawo oluggi, n'agamba, Meri, oweereddwa omukisa mu bakyala bonna, gw'agenda okuzaala oyo agenda okulokola ensi, agenda otulokola ffenna, Katonda wange era Katonda wo. Meri n'amugamba, naye ddala okakasa ndi lubuto, kuba kati ompita maama. Elizabeth n'amugamba, ffe tutendereze Katonda, olondeddwa mu bakyala bonna. Ne basanyuka ne batendereza Katonda. Era Meri yamala emyezi esatu mu nnyumba ya Elizabeth ng'era amuyambako ng'omukozi wa waka. Yozefu nga wayise emyezi esatu, Yozefu n'agamba omwana w'omukulu erinnya lye baali bamuyita Jowelo, n'amugamba, tegeka endogoyi, enkya tugenda wa Elizabeth kunona Meri. Ebbanga liyise emyezi esatu, simanyi bifaayo. Era Yozefu weyayogerera bino nga Meri ali kumpi naye, ali mukuba abadde akomawo. Era baali bakyayogerawo ne Meri naye n'akomawo. Yozefu n'agamba Meri, ennaku zino zonna mpulira omutima gwange gundaga waliwo ekintu ekigenda okubaawo ekitali kya bulijjo, naye simanyi kiki. Naye ne wemba neebase, ne wemba ntambula, mpulira nga waliwo ekigenda okubaawo naye simanyi kiki. Olese essanyu ery'enjawulo mu nnyumba yange. Yozefu nga yagamba Meri, okuva lwajja mu nnyumba eno mulimu essanyu ery'enjawulo lye tutategeera bulungi.
era Mary omubiri gwe ne gutandika okugejja. Mary n'atandika okugejja n'atandika okugejja. Mary n'agezaako okukweka olubuto Yozefu n'abaana ba Yozefu, naye Yozefu yatuuka n'atandika okwekengera ng'alaba Mary agejja, abeera agejja. Yozefu mukyama n'atandika okubuuliriza mikwano gye e Nazareth, era Yozefu n'abaako mukwano gwe gwe yafuna nga mukwano gwe musawo, n'amugamba gye yeetegereze Mary ono ababuulire ki ekigenda mu maaso, balina kye beekengedde. Era mukwano gwa Yozefu bwe yajja n'amugamba, muganda wange okuva mu Abrahamu, Isaac, Jakobu, ekintu eky'entiisa kizze mu nnyumba yo. Mary ali lubuto lukulu. Yozefu yatya nnyo, era Yozefu n'agamba Mary yamala wiiki ssatu wanewaka, n'amala emyezi esatu ewa Elizabeth. Nja kumanya amazima g'ebintu bino byonna. Yozefu n'abuuza Mary, n'atunula ntya mu maaso ga Katonda? Nakufuna olimbeerera okuva mu nnyumba ya Katonda, era Katonda yeyakwekuliza mu yeekaalu ye, ne nkukuuma n'obumalirivu n'okwewaayo n'essaala zange zonna, era nga ntya Katonda. Mbuulira ani avunaanyizibwa ku kino ekintu ekigenda okutuleetera ennaku n'okutya ife abaana ba Dawudi, kubanga naawe ova mu nnyumba ya Dawudi. Yozefu n'akaaba n'agwa wansi ku nsawo eyalimu evvu, n'akaaba n'afukamira n'atya nnyo. Mary naye n'atandika okukaaba ng'atidde, n'agamba Yozefu, taata Yozefu, oli musajja mutuukirivu nga njogera ntya Katonda omulamu, sirina musango, n'okutuuka ku ssaawa ya kakano simanyi musajja. Yozefu n'amubuuza kati ate kiki ekyabeerawo, laba oli lubuto. Mary n'abuulira Yozefu byonna, eddoboozi lye yawulira ng'ava okuleeta amazzi ku lunaku olw'okutaano ku makya, n'amubuulira malayika eyamulabikira n'amubuulira nti agenda kuzaala omwana agenda okulokola ensi eno. Yozefu we yawulira ebintu bino yasirika omulundi gumu, n'afuna okutya okw'enjawulo, kubanga ebigambo Meri bye yayogera byamufumita ku mwoyo. Era Yozefu n'atandika okulaba lwaki abadde asuubira nti waliwo ekigenda okubaawo eky'enjawulo. Yozefu n'abuuza kati tugenda kukola tutya? We sikukkirize mu byo ng'amba, Katonda ayinza okumbonereza. Ate bwe ŋŋenda olugerero olwa malayika ne ndunyumiza abalala, bayinza obutakkiriza, kuba nange sinnaba kukkiriza bulungi. Nja kuba mpaddeyo omusaayi ogutalina musango mu kkooti ey'okufa, tebajja kukkiriza. Mary ne Yozefu ne yeebuuza munda mu ye, Mary musindike mu nsozi kumpi ne ku nsalosalo za Guliki? N'agamba naye nedda. Yozefu n'asalawo kalindirire Katonda amubuulire ekyokukola. Yozefu aba yeebase mu birowoozo ebingi, malayika wa Katonda n'amulabikira mu kirooto, n'amubuulira ebyo byonna ebikwata ku Mary, n'amugamba Mary ekyo ky'alina mu lubuto kyatondeddwa Katonda, Mwoyo Mutukuvu owa Katonda, era w'anaazaalibwa amutuuma erinnya Jesus. Yozefu yayimuka amangu ago okuva mu buliri ne yeebaza Katonda olw'omuteekako ekisa eky'amaanyi era eky'enjawulo. Oluvannyuma nga wayise wiiki bbiri, akakiiko kaatuula mu Roma. Akakiiko kano bwe kaatuula, omukulembeze mu kiseera ekyo Emperor n'alangirira wagenda kubaawo okubala n'okuwandiisa abantu bonna Abayudaaya.
era omukulu w'ekkanisa n'ayita olukiiko olunene ng'olukiiko luno yayita abo bonna abamanyi okukola emirimu egy'emikono bonna, era ne Yozefu yalina okubeera mu lukiiko luno. Naye mu kiseera kino Yozefu teyaliiwo, yali agenze mu nsozi kunoonya mbaawo kuba yali mubazzi. Yozefu bwe yakomawo, mutabani we omukulu n'amutegeeza nti w'otaali waliwo olukiiko musajja wa Katonda lwe yayita. Abo bonna abamanyi okukola emirimu gy'emikono yabayita, era ng'olukiiko olwo baayogera ku nsonga y'okubala n'okuwandiisa Abayudaaya bonna. Yozefu n'amutegeeza olukiiko olwo nalisobola kulubeeramu kuba mbadde siriiwo, ate nakati siyinza genda mangu gano kulaba musajja wa Katonda. N'akakomawo, ennaku ttaano mbadde mu nsozi nkooye nnyo, mbadde noonya mbaawo nkooye nnyo, sijja kusobola. Nga wayise ennaku ntono ne wabeerawo Anaazi, omu ku bakulu b'olukiiko, n'ajja ewa Yozefu. Yajja okuva e Yerusaalemu ng'azze ategeere ensonga lwaki Yozefu teyali mu lukiiko, ng'ate y'omu ku bantu okuva mu lunyiriri lwa Dawudi, era nga y'omu ku bantu be bamanyi abayina okumanya ku byawandiikibwa. Yozefu n'ategeeza Anaazi, nali siriiwo, nali ngenze mu nsozi kuleeta mbaawo, era namala ennaku ttaano, era saamanya ku lukiiko nga sinnagenda. Baba kyayogera bino, Anaazi agenda okutunula ebbali ng'alaba Meeri ali lubuto lukulu. Anaazi yadduka misinde n'addayo n'abuulira musajja wa Katonda, n'amugamba ekintu ekiswaza kiri mu nnyumba ya Yozefu. Omuwala Meeri gwe wamwesiga naye ne Katonda n'atulaga akabonero, omuwala eyakulira mu yeekaalu ya Katonda, omuwala embeerera gwe bawa Yozefu ali lubuto. Era musajja wa Katonda n'amugamba Anaazi, ekintu ky'oyogera weegendereze ebigambo by'oyogera, kubanga osobola okufiira wano olunaku olwaleero. Omusajja omutukuvu Katonda ye yamulonda, n'omuwala Meeri Katonda ye yamulonda, era yakulira mu yeekaalu ya Katonda okuva nga muto. Bazadde be Ana ne Joakim baamuwaayo aweereze Katonda okuva nga bato, okuva nga muto. Lwaki oyogera ekintu ekinene bwe kityo? Anaazi n'ategeeza musajja wa Katonda, n'amugamba, tumayo abantu abakessi bo b'osinga okwesiga, bwe mba nga kyenjogera kya bulimba nja kubeerawo bankuba amayinja nfe olunaku olwaleero. Musajja wa Katonda mangu nnyo n'atuma abo be yeesiga bagende mu nnyumba ya Yozefu bategeere amazima. Era bwe baagenda mu nnyumba ya Yozefu, mazima ddala baasanga nga Meeri ali lubuto lukulu. Era musajja wa Katonda yayita Meeri ne Yozefu ne bajja. N'abuuza Yozefu, oyinza otya okukola ekintu bwe kiti? Gwe Katonda gwe yalaga akabonero nti akulonze. Katonda n'ayogera nti akulonze. Katonda n'alaga akabonero mu lujjudde nti akulonze. N'abuuza Meeri, oyinza otya okukola ekintu bwe kityo? Bazadde bo bakuwayo mu yeekaalu ng'okyali muwala muto. Wakulira wano, twakukuza, era tugoberedde amateeka ga Musa mu buli kimu n'okuwaayo mu nnyumba ya Yozefu akuze. Meeri n'akaaba amaziga, Yozefu n'akaaba amaziga, era oluvannyuma ne babuulira musajja wa Katonda byonna Meeri bye yayogera ne bamalayika abamulabikira, ne Yozefu n'abuulira musajja wa Katonda malayika eyamulabikira mu kirooto. Musajja wa Katonda n'agamba, bwe kiba nga kivudde eri Katonda, akabonero weekali. Mu yeekaalu ya Katonda emabega w'olutimbe mu kifo ekitukuvu mu bitukuvu waliyo amazzi aga Katonda. N'abagamba mwembi Meeri ne Yozefu, mugenda kunywa ku mazzi gano. Bwe mumala okunywa ku mazzi gano, tugenda basindika mu nsozi okumala ennaku ssatu
kubanga ke kabonero ka Katonda era ge mateeka ga Musa. Okumala ennaku ssatu we mukomawo nga teri kibatuuseeko tujja kumanya Katonda, tayagadde kwoleka kibi kibalimu. Era we banywa ku mazzi ne basindika mu nsozi okumala ennaku ssatu. Era mu nsozi gye bali basuubira nti waliyo ebintu bingi ebiyinza obatuusaako bulabe, mazima baakomawo nga tebalinaako kizibu kyonna. Musajja wa Katonda n'ayogera n'agamba nti, Katonda eyatonda eggulu n'ensi eno, Katonda wa Abrahamu, Katonda wa Isaac ne Jacob, alaza akabonero nti tasanze kibi munda mummwe, nange ndi muweerezaawe, mbalangirira nti ddala temulina musango naye temuli bafumbo. Era musajja wa Katonda n'ategeeza Yosefu nti engeri Meri gyali lubuto ng'ate mugambye lwa Mwoyo Mutukuvu tajja kuweebwa musajja mulala yenna, wabula okuva n'olwaleero alangirirwa nti agenda kufuuka mukyalawo, olw'ensonga ali lubuto tebayinza muwa musajja mulala yenna. Era oluvannyuma Yosefu yadda ewaka ne Meri kati nga kirangiriddwa nti afuuse mukyala we mu butongole. Era oluvannyuma lw'emyezi ebiri okuva lw'ekyo lwekyaliwo, okuzaala kwa Meri kwali kusembedde ng'olubuto lukulidde ddala. Yosefu n'alowooza nnyo kubanga n'ekiseera ky'okuwandiika abantu bonna n'okubabala olw'ensonga omukulembeze yali ayagala okubala abantu olw'ensonga y'emisolo n'olw'ensonga okulaba abo abalenzi abakuze abatuuse okuweereza mu magye oba okubeera mu basirikale ba Kabaka. Yosefu yatya nnyo nga alaba ebintu bino bituukidde ku kiseera kye kimu okwewandiisa n'okuzaala kwa Meri. Yosefu n'ategeeza Meri balina okugenda Bethlehemu mu kibuga kya Dawudi okwewandiisa gye kugenda okubeera. Yosefu n'asaba Katonda okumuyamba kubanga Meri ekiseera kye kituuse kye basuubira kyajja okuzaala. Era ku lunaku olwo omusajja omu omugezigezi mukwano gwa Yosefu n'ajja okuva e Nazareth n'ajja okumuzzaamu amaanyi n'amugamba, Mukama akulembera abantu be okubayisa mu malungu ne mu bisiriko byonna abo abamukkiriza okuva mu mitima gyabwe era ne bamugoberera abalaga ekkubo, ojja kutuuka gy'olaga muganda wange mu kifo ekituufu. Yosefu yaddamu amaanyi era mukwano gwa Yosefu ono omusajja omugezigezi n'addayo e Nazareth. Yosefu n'agamba mutabani wa mukulu Jowero, tegeka endogoyi Meri kwanaatuula. N'agamba mutabani wa mulala Joses, siba ekigaali oteekemu emmere gye tunaalya ku lugendo lwaffe. Era Yosefu n'agamba batabani be abalala Samuel, Simeon ne James, ekigaali muteekemu emmere emala, ebibala ebimala, omugaati, omubisi gw'enjuki n'omuzigo ebisobola okutumala ennaku 14. Mazima tetumanyi ddi lwe tunaayitibwa okwewandiisa. Teekamu n'engoye, oteekemu n'amasuuka kubanga tetumanyi ki ekinaatuukawo ku Meri. Era ne basimbula olugendo. Oluvannyuma essaawa 6 nga batambula bawummulamu, bafuna bye bawummuliramukko. Kumpi ne Bethlehemu, Meri n'agamba Joseph, n'agamba Yosefu, munda mu nze, ekyo kiri munda mu nze kitandise okusindika tuwummule. Yosefu yatya nnyo akaseera kano ke yali asinga okutya nga katuuse. Mangu nnyo Yosefu n'ategeeza batabani be bayimirire. Era Meri n'agamba Yosefu, nzija ku ndogoyi onteeke wansi, ekyo kiri munda mu nze kyagala kuvaayo, sikyasobola kugumiikiriza. Ekyo kiri munda mu nze kyagala kuvaayo, sikyasobola kulinda akaseera kalala. Yosefu n'agamba nga Mukama ye mujulizi wange, laba we tuli tewali wadde wa kuwummulira, ngenda kukutwala wa? Meri n'ategeeza Yosefu, laba wali ku lusozi waliwo empuku kumpi bigere 10 okuva wano we tuli,
ntwala awo tetukyasobola kweyongerayo wantu wonna. Era bwe bayingira munda mu mpuku basangamu omuddo omukalu, kintu kyasanyusa nnyo Yozefu. Basanga omuddo omukalu n'obuti obukalukalu obugonvu nga bungi. Yozefu n'akozesa bino okukola obuliri, era awo ne yeebasaawo Meeri. Yozefu n'ategeeza abaana be ababiri abakulu n'abagamba, mulabirire endogoyi, mulabire n'ekigaali, kanfulume mangu ngende noonye omusalisa. Olwo obudde bwali buwongedde nga n'emmunyeenye ezimu zisobola okulabika. Era bino bye bigambo Yozefu bye yabuulira abaana be ne Meeri bwe yakomawo ng'avudde okugenda gye yagenda okunoonya omuzaalisa. Bino bye bigambo byabagamba ng'akomyewo. Bwe nafulumye ebweru nalabye omwezi, nindaba emmunyeenye, nindaba ebibinja by'endiga n'abasumba. Abasumba b'endiga bano ng'emikono gyabwe bagiwanise waggulu, naye nga balinga abatatambula, nga bonna batunudde waggulu, nga balinga abataliimu bulamu, naye ng'amaaso gaabwe bonna batunudde waggulu. Nalabye ebinyonyi bingi naye nga biringa ebitidde, nga naye ne w'obigoba n'okuwoggana oba ejjinja tebivaawo. Ensi yonna nga ndaba eyimiridde, buli kimu tekitambula. Nalabye amayinja, nalabye ensi nga eringa eyeenyeenya, ng'alinga musajja. Kumpi nange nalabye abaami nga batudde bali mu kulya mmere wamu, naye ng'abo abatadde emikono munda mu ssowaani tebagigyamu, ng'abo abagitadde mu kamwa tegivaamu, ng'abamu bakutte emmere bagenda giteeka mu kamwa naye nga balinga be basannyalazza, nga buli omu tatambula. Ensi yonna nga buli kimu we kiri nga kiyimiridde, era nange saategedde oba nabadde ntambula oba nnyimiridde, naye nga buli kimu kyali kitunudde waggulu ku ggulu. Ndabye ekintu ekyewunyisa olunaku olwaleero, ndabye endiga nga ziyimiridde tezitambula, naye nga zonna zitunudde waggulu, nga n'omusumba waazo awanise omukono alinga agoba endiga, naye nga omukono guli mu bbanga, n'amagulu alinga atambula naye nga tava mu kifo. Ndabye embaata nnyingi nga ziri ku lubalama lw'ennyanja zinywa amazzi naye nga tezeenyeenya. Ndabye omugga nga guyiwa amazzi ku lwazi mu kiwonko naye ng'amazzi tegayiika, nga galinga agali mu kifo kimu, nga galinga agatalina bulamu. Buli kimu ku ttaka kyabadde tekirina bulamu. Nayimiridde awo nga simanyi oba ntambula oba nabadde nnyimiridde oba nabadde ntudde sijjukira. Oluvannyuma nalabye omukyala ng'ajja. Omukyala bwe yazze okuva ku lusozi waggulu ng'ajja ku ludda lwange, bwe yantuuseeko n'ambuuza, ovaawa obudde buno nga bugenze? Nazzeemu ne mugamba nnoonya muzaalisa. Wali mu mpuku waliwo omuntu agenda okuzaala. Omukyala nanziramu n'ambuuza, oli mu Isirayiri? Era ne muddamu ne mugamba amannya gange nze Yozefu, ndi mwana wa Dawudi. Omukyala n'amubuuza, agenda okuzaala mukyala wo, mukozi wo oba wa luganda lwo? Yozefu n'amuddamu. Akaseera katono nnyo emabega, maaso ga musajja wa Katonda yekka ne maaso ga Katonda yafuuse mukyala wange. Katonda yekka ne musajja wa Katonda be bajulizi, era kati mukyala wange. Naye yabadde tanafuuka mukyala wange, n'abeera lubuto n'omwoyo wa Katonda, era yampeebwa okuva mu nnyumba ya Katonda nga waliwo abajulizi ne Katonda yali mujulizi, okumulabirira mu nnyumba yange akule paka wanaatuuka emyaka egifumbirwa. Era yali yakuzibwa mu nnyumba ya Katonda mu kifo ekitukuvu mu bitukuvu. Naye teweewuunya lubuto lwe, kubanga ekyo kiri mu ndamu ye,
kyateekebwamu mwoyo mutukuvu owa Katonda. Omukyala omuzaalisa yeewuunya n'agamba Yozefu, musajja gwe, mbuulira ekituufu. Yozefu n'ategeeza omukyala, jangu weerabireko n'amaaso go. Omukyala n'akkiriza n'agoberera Yozefu bagende ku mpuku. Bwe baatuuka ku mpuku, omulundi gumu empuku ne yeetooloolwa ebire ebikwafu ebire, nga tebasobola kulaba mulyango gwa mpuku. Omukyala ne yeewuunya nnyo ekintu kino, n'agamba Yozefu, olunaku luno omwoyo gwange gulabye ekintu ekitali kya bulijjo. Nabadde n'ekirooto ekyenjawulo ennyo amakya ga leero. Buli kintu nga bwe nakirabye nga bwe nakiroose, nakati kye ndaba mu bulamu obwa bulijjo. Nakati era ekirooto nkyakiraba kigenda mu maaso, era nkyalaba bingi. Gwe musajja y'omu gwe naloose mu kiro, eyazze kumpi nange mu kirooto. Era ensi nga bwe nagirabye mu kirooto, buli kimu nga kiyimiridde tekitambula makkati g'emirimu gyonna. Era mu kirooto nalabye empuku, ekirenga kijja kibika empuku. Bino byonna nabirabye mu kirooto. Omukyala we yamala okwogera ebintu bino, ekire ne kivaawo. Era omukyala ono n'ategeeza Yozefu, nina muganda wange bamuyita Solome, namubulidde ku kirooto kyange ku makya nga sinaba na kusisinkana. Bw'onaaba omulabi ajja kubuulira amazima. Byonna bye tulaba kati nabiroose, yekka gwe nabuuliddeko ku kirooto, naawe nakulabye mu kirooto. Era munda mu mpuku tugenda kulabamu eby'enjawulo, era tugenda kufuniramu obulokozi. Omukyala yamala okwogera ebyo, ekire ekyali kibisse empuku ne kivaawo. Era omukyala n'agamba Yozefu, mazima ddala omulokozi azze mu nsi, omulokozi okuva waggulu azze mu nsi, mu kaseera we tubadde tusingira okumwetaaga. Era oluvannyuma lw'ebigambo ebyo, ekitangaala eky'amaanyi ne kiva ku mulyango gw'empuku nga kyolekera Yozefu n'omukyala ono. Ekitangaala eky'amaanyi ne kiziba amaaso gaabwe nga tebakyasobola kulaba, naye kyagenda kikendeera mpola amaanyi, ne batuuka ekiseera nga balaba omulyango gw'empuku, era ne batandika okutambula nga bagenda mu mpuku. Bwe baatuuka mu mpuku, omukyala n'agamba Yozefu, mazima ddala byonna binalabye mu kirooto bituukiridde. Musajja gwe, oli wa mukisa, Katonda akulonze. Ekiri mu mpuku eno kisinga Abrahamu, Isaac, Jacob, Moses ne Elijah. Oluvannyuma lw'ebigambo bino, ekitangaala kyakenderera ddala mu mpuku, ne basobola okulaba omwana omuto azaaliddwa, omwana omuto Jesus, ng'ali mu kuyonka. Omuzaalisa n'agamba, ddala kino kya magero okuva eri Katonda. Ani yali alabye omwana omuto gwe baakazaala ng'ali mu kuyonka, ng'asobola okwekwatira ebbeere n'ayonka omwana omuto eyakazaala? Era omukyala omuzaalisa n'atunuulira omwana omuto ono, n'atunuulira ne maama we Mary, ne yeewuunya n'agamba, mazima ddala, omulokozi atenderezebwa bannabbi bonna. Agenda okuba nga tasasula, era tasasula musolo gwonna okuva mu luuto lwe. Kitegeeza nti agenda kuyimusa obukwakkulizo bwonna obw'amateeka. Kano kabonero nti omwana ono w'anaaba akula okufuuka omusajja, agenda kulamula ensi eno na kwagala, wabula si na mateeka. Wuliriza ggwe omusajja Yozefu, olina omukisa, Katonda akulonze. Wuliriza ggwe omuwala embeerera, buli kintu kiri mu mbeera yaakyo, era nze ng'omuzaalisa temunneetaaga, kaŋŋende, kubanga mpulira munda mu nze nga siri mutuukirivu kimala kubeera kumpi na Katonda wange. Mpulira nga kinnumiriza, sirina butuukirivu bumala kubeera kumpi na Katonda wange era Katonda wo.
omukyalo n'omuzaalisa n'afuluma mangu wabweru w'empuku, nadda ebweru w'empuku. Bwe yafuluma ebweru w'empuku n'asisinkana muganda we Solome wabweru w'empuku eyajja amugoberera, n'amubuulira ku byonna bye yaloose mu kirooto kye yamubuuliddeko ku makya nti mazima ddala bituukiridde. N'amugamba, Solome, Solome, jangu olabe ekirooto kyange kye naloose kituukiridde mu bujjuvu bwakyo. Omuwala embeerera azadde omwana. Ekintu amagezi gaffe ag'obuntu n'ekikula kyaffe bye kitasobola kutegeera. Solome n'amutegeeza mazima ddala nga Katonda omulamu waali, sisobola kukkiriza okuggyako nga ŋŋenze n'enkebera n'engalo zange zino. Solomo bwe yamala okwogera ebigambo ebyo n'ayingira mu mpuku n'agamba Meeri, Meeri, omwoyo gwange gujjudde okubuusabuusa olw'ekintu kino ekibuzaabuza. Mbadde nkusaba nkebere ndabe n'obumanyirivu bwange. Meeri n'amugamba okkiriziddwa, era Solome yateeka omukono gwe ku lubuto lwa Meeri. Amangu ago n'awoggana, n'awogganira waggulu n'agamba, zinsanze, zinsanze nze atalina kukkiriza olw'obutakkiriza bwange eri Katonda oyo abeerawo emirembe n'emirembe. Raba, omukono gwange guli kwaka omuliro, omuliro gwa Mwoyo Mutukuvu, obusungu bwa Katonda buli ku nze. Oluvannyuma lw'ebigambo ebyo, Solome yafukamira mu maaso g'omwana omuto, baby Jesus, n'agamba, Katonda w'abataata bange, gwe Katonda w'eggulu n'ensi, aweebwa ekitiibwa kyonna. Nzijukira nange ndi muzzukulu wa Abrahamu ne Jacobo. Nziriza amaanyi gange, mponya okufa. Era mangu nnyo malayika yalabika, malayika ya Mukama n'eyimirira kumpi ne Solome n'egamba, Katonda awulidde okukaaba kwo, era situla omwana oyo omuto, mu kino ogenda kufuna obulokozi bwo era ogenda kuwonyezebwa. Solome bwe yawulira ebintu bino n'afukamira maaso ga Meeri n'amusaba asitule ku mwana ono omuto Jesus. Meeri n'akkiriza, era mangu nnyo nga yakamusitula yawonyezebwa okusinziira nga malayika bwe yali ayogedde. Era Meeri n'amugamba, Mukama, ekisa kya Mukama kiri ku ggwe. Solome n'afukamira ne yeebaza Katonda, Katonda wa Isirayiri oyo afuga emirembe n'emirembe, mu bujjuvu era mu mazima, kabaka wa bakabaka azaaliddwa owa Isirayiri, azaaliddwa mu kifo kino, oyo ow'amaanyi n'okusinga Dawudi, omusajja eyali anoonya mutima gwa Katonda. Tugenda mutendereza mirembe na mirembe oyo azaaliddwa olunaku olwaleero. Oluvannyuma lw'ebigambo bino, Solome yawonyezebwa ddala, era n'asitula omwana omuto Jesus n'amuddiza Meeri, era n'awulira okwagala okutali kwa bulijjo. Bw'atyo Solome n'afuluma n'ava mu mpuku.